Nsonga za mawulire wano ku Proud John Media eranga obutakulwisa mwatu ye omukulu General Salim Sale asisinkanye ba TikToker eranga ebivuddeyo biraga nti ba TikToker bano baweereddwa omusimbi ogwererako ddala ngate mwatu tunatera okuyingira campaign eza 2026 eranga zitandika 2025 guno ogujja ogubulako emyezi emitono chadachi ba TikToker bano basinkanye ate omukulu Jeno Salimo Sale era bano ne babwebwa omusimbi abambagamba babadde obuwumbi 6 abalabagamba babadde obuwumbi 3 bingi bikyabungeeta ku nsonga ya ba TikToker eno naye nga ekituufu kiri nti abasinga batandise okukakasa nti baweereddwa omusimbi olwo basumulule ekikopo ku social media batandike okuba Bobby Wine batandika omudi campaigninga nga we byali ate mwatu emyaka egiyise bazze bawebwa omusimbi naddala abantu ab'enjawulo naye ku luno balutaddemu ne ba TikTokers ndowooza obeera birakawo ate mwatu tulinze tulabe content waabwe wagenda okukyuka olw'emmundu bazoolekeze Kyagulanyi Proud Gen Media.